Polimo Mumaka. Agenze mbukufuka namanyi goyogeza ngalaba kifulumye ate munakyayingira kanaye yetolole erije yatugamba wanje kubine byemizimu gye bye bimulemedde takyayina wasobola kuyita mu nyumba mu buli watuuka bw'ati emabega w'olugi muzimu mu kasonda k'ennyumba buli kasonda kalimu omuzimu kati awo takyayina wasobola kukola ki kutereera. Okimanyi nti ye mwenyini yaneeyitidde nentuula wano n'atandika okunsindira ennaku. Omuzimu mu bufunze gutuyambye buyambi ate essanyu lyempulira toyinza butali agenda kundekera amaka agambye nze agambye nze tagambye ggwe agambye nze agenda kundekera wano wonna nga nze ntwalawo wano wonna nga nze nfugawo. Naye kako mwana gwe tonvangamu tutobye ffenna era kibadde kitukyunya ffenna tukola biki kati era tonvaamu ne kusaawa esembayo kwe kikuleka wano njagala tugeefuge tutule mu tugeefuge gwe naani agambye nze nsigala muno era kati gana amaka ntandise okulaba ngenda kufuga wano omuzimu kyegumukola. Okimanyi nti angambye ayagala n'okwetta wangi ayagala kwetta ennaku emuyonka butaaba. Kati naawe tonzikirize kuyingira eno. Okimanyi ayagala kati kugenda kunoonya muwala we eyagenda edda. Okimanyi nti oba akyamujjukira n'okumujjukira abula bannange eyagenda edda gwagenda okunoonya. Ebizibu biri ku mmali naye kyova olaba nti eddogo lino ne bw'oliroga emyaka 10 limaleera Mukama n'akola bw'ati bagiyita baakafaya. Toyogera luzungu lw'otamanyi. Okalya dda malayo kati kakoze eki kakomyewo n'ako akanyiriro kayina kaako kagenda tuuka kamuggweko. Okimanyi nti ne mu nnyumba omwo ennyumba yonnene erimu ebisenge ng'ebi 4 naye takyalina wasobola kutuula. Mulaba yekutyerera wano ku lubalaza neŋŋamba maama omwana wa mwannyina gwe yatta buli wadda Sesirya kyamukola yatta omwana wa mwannyina yamutta ekyo kirinako ne bwino ye yettira omwana wa mwannyina kati omuzimu kyegumukola gumukyunyize ddala gumunyiga. Okimanyi nti nezimbwe takyamuwa mmere. Ani yabikugambye? Amuwa kasasiro takyamuwa mmere. Maliza nga yakunyumiza yava binyumiza wano byonna awaayiriza bba wange ebyo tasobola bikola nga buli jambo simanyi oba amuwaayira kubanga ye mwennyini gwe munyumiza biki ebyo jangu kiki tuula oli musanyufu leka wano leka tuula walito n'ekiikamu bw'otyo naawe nesawo enaakomawo kamaawo ennaku zino omuwa kasasiro tokyamuwa mmere maaso butalaba wangi ng'oseka ng'alina ky'omanyi kiki w'omuwa kyayi
alaba kasasiro. Omuwa mmere alaba kasasiro. Agenda kulaluka. Kati nga gwasinga okubeera ennyo naye nnyo. Ennaku z'omubbi ziba meka? Ana. Zimbwe. Sigwe yajja n'okukwata emizimu. Nze nali kuteeko wano ku mizimu. Nze omanyi najja kunoonya kawogo k'abaana bange. Yali siniya waagwo naye we yagusiŋŋaana eyo yateekako emisinde. Nali neewuunyiza gye wabiyigira wamma. Kaakati nga nabisomerawo. Wajjidde wano abadde yakagenda mbw'asituse mugenda mu manju. Kaakati omanyi kyabadde wano nga nnyumiza bannange ennaku ng'akaaba n'amaziga. Okimanya ngambye nti wano wamulemeredde ayagala ttambula agende. Nyumba agitusuulire mbw'atuleke andeke wano nga nze akulira ennyumba. Simanya biki mbu yagenda fulume geeti agenda anoonya omwana we Saala. Ezikuba omunaku tezikola ki? Mbu tezikya. Ekuba omunaku tekya. Eyaffe ekedde kuba wano. Awula bannaye katuyagalire wano. Tugenda okweyagala. Lwakwate tulina ssente ne twandisonzeewo n'akabuzi ne tukalya. Omukazi laba enviiri bujjaga njijja wano sisalangako yadde akaviiri n'aka ancunya akola biki akola kino era kyayambibwa ng'enviiri zo tezikula. Kuva wo wajja nze nzirabeera bwe zityo. Nyagola banna nemwe mbabule tugenda wona ekikazi banna ekikazi nze kyali kyantamadda naye nga kale kuba tolina kyakkola. Kati ogenda kuvaayo eri ojja eno gyendi. Siya nino tugenda ddala kubuliribwe. Mwami w'omukisa. Nakuyise eno nga n'ensonga ze mbadde njagala kubuuliramuko. Omanyi mwana gwe akaviiri kwange kasaabulukuse. Bannange edda ndi mukolera lujja ndi mukulongoosa wano ne wali nze gw'olaba nkooye. Omusana mungi. Naye kakati mukwano kye mbadde nkuyitidde. Omanyi nakugambako oludde mulimu gwange gukola mu lulimi. Kati ekiseera kye bampa eky'okuddayo kituuse. Genda kulekawo bebi. Kati nomulabe ye bw'asanyuka nti agenda kundekawo. Ate lwaki tusanyuse? Sobola kusanyuka. Ng'onyiiza. Asokulekawo mu beti nkusuddewo nkulese. Mbeere nkwagala mukwano tonyiga nkwagala. Kati nsobola kulekawo ngende naani mukwano. Ekinsanyusiza kati eribeera ku mulimu gw'abakama bange nawe okimanyi ebyomulubiri obimanyi ogenda n'okola emyaka ng'egi nga tuva omulubiri ng'oli mu lubiri ne bakuwayo gamba nti emyaka ebiri eyiseko ne bakuwayo ba myezi ebiri oba esatu mugende mukole ki ogende kwewaka ne bakokaali naye bano badde njagala ngende myaka ebiri miramba obanga bano abagenzi abulo ndakoma naye kakutole bwe okimanyi njagala kutuuka mu lubiri okimanyi nawe njagala kujja mu kino okutwala ate lwaki ate olubaliyo bakusinga ki era nja kutwala manyi nazinandekera abaana nandekera amaka sobola kugawana ntinagenda ekyo naawe okimanyi tolina kyetugenda okukola okimanyi siba na shivani nono mukwano gwe nemuwalaawo nabo ngenda kubafuna engeri gye mbatwalayo Pamela ne mukwano gwe nemuwalaawo siba ne mukwano gwe nemuwalaawo mbatwale era bona nja mbatwala bebi bwoba tetugenze nga tugenze nange nja kutegeera nti tonjagala olaba mukwana njagala obeere ape gyendi ngeri gyenkwagala njakutwala mukwano olaba sooka ofuna otuzi bebi nyweko byongambye ebyo genda osigala nga mukwano
kale ndetera kutuzibyeko kale mukwano kasatu naye ngasobola engeri gyemwagala olimba nja kulimbalimba nkutwale mu lubiri onaddawa kati kubanga sobola muleka wa ate ono omukazi ono n'okumusindikira addeyo waka n'abaana sobola okufuna ekibiriiti mulabe totangala tugamba weesulise omukazi kasasire weesulise oyimiridde ku kyekyo mulabe alinga nawudangira zino situlo eri waggulu yeccupa amafiira ofuka ku buliri muza kukima kiwa mukimye kiwa ulira watubuuza kikyo kyakusa muganda wange kyekyakusa muganda wange oba okujjudde kikazi gwe nota omwana wo kitululya nota omwana wo nota naye wabaki gwe n'omutunulira wabaki mulabe nno yenayina tunula bulungize tojja atadde gundi lengera mbwe ejo kikukwiye ddala eno figa kiba naye mutunulira eyo figa n'ennyuma ngayi temuli mulina ebika bye muvaamu mwemabedire muyombye buyombi netegeera ekikamwe muva waddidde ekiveera n'okyambala ekugame tiwemba mutunulire yena yeewuba bwewu yalinga katenizozesabo figa ekulinga figa mutunulire weesulise yenna atambula alinganga nange tukobalinye kubisembera bakivuddewa kiki kyetuliko yimirira bulungi simanya yepaawo nange ndaba kikoli mukivuddeya mutunulire nababina okatunulira nawe nennaku nekukwaga kati oba kalina kimaka muno kalabe konakona amatuga kalinga ebiwaawo by'ennyonyi kalabe bambi katunulire yimirira bulungi toserera n'ogwa kalabe mulange ebizibu by'eggwanga obatunulira bonna n'amaaso negabavuma onazimiza abatama gamulinganga amamuluga ga pusi bambi obubiri bukalinganga bambi akaana bambi enyina kaiaeupatensi Mama Naji. Kiki gwe ng'omagamaga kiki Nega tewaliye kyeki baddewo tina kimbadde just badde magamaga kikutegeera nsibye tya Mama Naji
Anti amasa amati. Munaye kabuza nyinimu. Nachi yango leta akatebe. Sasa okula batala. Era ndi mwana wange. Bulungi. Wasibiti mwana wange. N'obutebe mwangu ono yonona dda. Kano bakatuulako. Kano ka. Mama Nachi. Kiki? Nayebasa ekiro nempulira omutima gwange nga nfunye obunyiike bungi nnyo. Neŋŋamba omukazi gwe neesibako ekisooka talina baana nti bange. Talina agamba nti mukazi gwenjagala ennyo. Naye bwe nawulidde ekiro mu mutima omunyiike neŋŋamba lwaki neesiba ku mukazi ate naye na mwana wange abaana bange nga babonaabona. Naye engeri njagala kuddayo ku mulimu. Ekikidde ku mulimu amangu ago gw'omuntu oyo akajja. Gw'omuntu atanaba na kumala mwezi oddayo ku mulimu. Nante ebbanga erisinga lyonna ndimaze wano. Okka bannange. Kati njagala bwe nadda ku mulimu nkusindikira essente ozeeyo abaana bange mu maka gaabwe n'ennyumba eyo mugidaabirize. Nja kubeera nga nva ku mulimu nga nzijja nga bulijjo bwe mbadde nkola ki nzijja ewaka abaana bange batandike basome buli kimu. Naye nkubuulire mwami kino kimanyi. Ojjukira kiyamani wali kiyagamba. Kijjukira. Yagamba ompa obuyambi wabumpa. Wano mukyala wo nandaga akayumba wano akembwa. Owulira ssebo obonna bulimba. Kaakati ojjo nnimba busimanyi ogenda kunfunira ennyumba era bagiddaabirize abaana tugende n'abaana bonna bonna. Naye ggwe ate nakusuubiza okutwala ku poliisi okusiba. Ate bya poliisi bikiddwa Mama Nachi. Gwebeera wono. Mama Nachi, sikulimba guno omulundi ndina okukwata abaana bange mbeere n'abaana bange basome manye nti balidde banywedde naawe odde mu buteekwa b'abakazi onyirye obe bulungi nkulabye nga bulijjo. Nakitegedde Mama Nachi. Sisobola. Ekikulu olimba nnyo. Sisobola wona. Tokirabe. Kale bambe neyanziza mukwano. Mujja kuddayo ewaka. Kale bambe bye. Nachi. Yangu mwana wa. Basi. Kati Nachi. Nenda kusinikira mama wose. Azeyo waka. Baganda bo. Ekirala. Njagala ennyumba eyo mugidaabirize bulungi. Genda kubeera nga nkumonga nzija nawe ojja kuddayo ku ssomero. Njagala oddeyo. Sikyakwagala ku kyalo kuyo. Asobola balimba. Asigenda balimba ogenda kuddayo nawe tandika osomero. Kubeere bulungi. Taata wo takedde kyagamba. Ije mbiwulidde. Obiwulidde? Ije. Sikopendeka high five wano mama. Mama kubuulire. Mbuulira. Angambye agenda kumpeerera. Agenda kuweerera. Bannange mukama nga kisa kya Katonda. Mama sikaitoba akikakasa. Kubande n'ebyataata. Nze essanyu tujala kulya ennyama n'enkoko. Kambuuzeeko ono kubanga mukyala Zimbi gy'oli seeko ojje nina ekitali mpwira omutwe gukola guti. Abaana bano bannange obawulize. Naye kati gwayina akasimu. Nze sirina yadde akasimu kyokka nze gw'ogamba mbawulize. Naye mukyala kako naawe n'olinako kasimu. Sirina yadde ennamba yaabwe. Oŋŋamba abaana mbawulizaawo. Abaana bukyanga bagenda wiiki nnamba. Essimu teziriiko. Ozikubako nga teziriiko yino obedde era nkuba iyo. Obedde era nkuba. Wabula bannange mulina abaana. Ate tewali ayonoonye baana bana. Abaana bano mbadde sinabafunamu muze gwonna wadde ogu. Kubanga lyemmaze nalibo wano. Kale
tewali ayonoonye baana ng'akaana kamalizaako konna nekesala obugoye mwana oyo yasinza okwono oyo omwana abeera ne maliza ye maliza yamwonoona dda kyayagala kyakola kati akutte bano leka bakomewo abaana tate tebalina muze n'ogu nagumu nekala obuntu wali kanakamu konna nekesala obuntu ate tewali kyantamanga kaana ako kambala bubi nyweko kubu nyamba sikuyise kujja kunywera kachayi nakakefumbira kati anange si byangu naye balinde bajja kudda era mbalinde esimu obwedda ndikuba bwake nkuba esimu kuva baleka bazigye nako simulaba kwega maama baleka waggule lwaki ekinjogeza enkola tugenda kukola tuti kukyaki jangu ombwire gyobadde ebbanga lino lyonna gyonna era esimu mwagikola ki bannammwe bali wa ate akakaana kasinza okubonoonaako n'otambula n'amasimu ne mugajjako bannammwe baliwa banno baliwa wa ate akakaana kasinza okubonoonaako ompisa eki kaana genda wa maama wo genda negwe totya kuba ndya bubi genda ewammwe genda oyo omwana naye yazaalibwa kiki kyo kati nawe bagenda naawe oyagala kwonooneka ng'ogw'omusege oyo omwana gwafuuka musege kati takyali muntu oyagala kwonooneka bwotyo kati olwo wiiki namba mubaddewa tubaddeyo mu bidongo Masaka twagenda n'abayi ne mugenda nkube simu teriiko Naaki aliwa tubaleseeyo mu bidongo bagenda bajja okimanyi nti mugenda kwonooneka muyinza muti ogenda n'abadongo nammwe mubadde baana balungi mwonoonese ate wonokoma okwekwata kwako kawala kammaliza naawe ogenda seegukangako genda mu nnyumba ofune ekyonywa sisobola mugamba sisobola wenna oli mulwadde teweefaako kanula zikujjudde emikono naye era tolumirirwa n'ogenda byonna ne biryoka bisirika ebinyume byabaaki